kyalo ntende ekisangibwa mu Seeta mu disitulikiti ye Mukono kirungi ddala era nga bw'okitunuulira mukwano enkulaakulana y'amaanyi. Tutuuseeko mu kitundu kino ne twogerako n'abantu ab'enjawulo ne batubuulira ku ngeri gye beenyumiriza mu kitundu kyabwe ssaako n'okusoomoozebwa kwe basanga. Kitundu kyange kyenyumirizaamu kikulaakulanye. Twagenda okugenda kwerusi wano nga tibonina mayumba. Naye ekitundu kikulaakulanye abantu bakola bazimbye bambi. Tituyina ab'ebidongo ab'amabaala. Abasula bakuba ebidongo mpaka obudde okukya. Batemula abantu, babba abantu, bava omwo ne basinzira omwo okubba ki. Abantu batubba basula batutigomya. Tetwagala poliisi etuyambe oba y'Emukono oba evaawa. Omwami Kayikulu otuyambe. Ab'e Seeta Ntinda zone. Tuli bubi ababbi batutigomya batutemula okufa. Sikiyita ebulamu. Ebulamu kubanga nange ennaku zino. Banga sidde ne bakuba omwana nga wakatayimbwa. Naye Katonda yamuyamba buyambi n'atafa. Naye sekiyita ebulamu amabaala gakeesa. Ekitundu tukikuuma nga kiyonjo nti abamu tulina we twokyera kasasiro, emmotoka mweri eyitamu enoona kasasiro newankubadde ng'erwawo. Kasasiro ne bamuteeka ku nguudo enswera ne zigenda mu bantu. Emmotoka ya kansu ereetenga mangu, ereetebwenga mangu basobolenga okujja kasasiro ku nguudo. Okufaananako ng'ebyalo ebirala ebirinaanyeewo n'abanno bakaabatwa anti eddwaliro lya gavumenti tebalirina mu kitundu. N'eddwaliro lya gavumenti tetulinaamu ddwaliro lya gavumenti. Mu malwaliro ga gavumenti tugenda Mukono. Ate bye ebyenjigiriza by'omu kitundu si bibi n'akamu wadde nga tebalina ssomero lya gavumenti, amasomero ge balina ag'obwannakyewa gabakolera bulungi. Ebyenjigiriza tebibadde bibi kubanga amasomero mwe gali tugalina era gasomesa abaana. Ebyenjigiriza mu Ntinda tulina amasomero ag'obwannannyini naye ago gavumenti tetulinaamu.